Jidemu. Linda for tipu. Namujemu. Ogena kudamu go kubiri. George. From where you go, George, you posting statement you have a daughter gay zanti. Abavubuka mukole nnyo. Mwe wale okufuka ba house boy. Diba kazi ba mwe. Kantu wako ni tugamba bani nangi. Okay, we are living in a generation where mubato mpoza ito biyakulia. Oshite gila. Na yate, elisele visinga, bofuno mtu wakua kantu wakatingu. Manyengeli jo ino kukwebele na munga. Ngagwe ngagayo, umlimu kwa fengaba mameni, kukola sente, kwebezeo, tuwezeo na machaya wako. Checho, katibukira kumacha, atenga, bwendewe sulie kwa nagambu, lukubo inyao jaka mele, oba awokusula. Then man, nsebe kutunulide, eloro na kulumulu keda kumacha, ensine kuwe migo, nga boys. Kati ebiseera bisinga abantu tebagala bagamba mazima. Naye amazima gali nti. Nebobeera ne kyaliwo ng'ali bweru nga kuweereza nga ssente. Nga zoobeerako. Kekakutanda n'oteebereramu kwesevingira ka sente ko kwekolerayo kintu kyo nga gwe ng'omuntu. Ogenda olunaku lugenda kukeera ng'olitakyasobola kuwa ssente. Ng'ogenda kubonaabona weka. So sometimes example gye tujja okuwa bamameeni. Tuwe wali kubera houseboy. Kubanga ye example. E single obubi, omuvubuka ye newa generation eno. Jajyo okulira agambe, ekyo ze sisobola. Achusake na kwate. Omuntu ajja kujja ngambe simanga wavumia abantu lwaku. Ndi abantu tebagala mazima. So when you tell them the truth. Ndi abantu abana abavubuka bagambe. Eyo message waba dodge twaya Mr. Henry. I'm going to go to the house. Oine bitano bimwe. Just tobi wa makuru ngago kenyini gwa postings. Oine bibili bimwe. Kali utu chichi buka kachobonja oso kuweleza bavubuka bituga ikigamba ndi ba falling in love ne bashuga mami. Buka bagenda baweleza. Twali buka. Jao kamera. Mama omwana omuliza ako. Olinga matako.